Abayizi ku masomero agatali gamu bakyajaguza okutuuka ku buwanguzi obw'okukomekkereza omutendera gwa secondary beegatte ku matendekero aga waggulu. Ku ssomero Listena Hill Secondary School e Lukuli, abaana nayo bakoze bulungi era wetuukiddeyo nga bakyajaganya. Ndabanga jendaga ndabayo mukama mwebazo restena mukama mwebazo abasomesa bange abatawanise abamberedewo mu buli mbeera yonna yonna sera kyatukane njagala okuwanika naye nga bo banzizaamu amaanyi njagala okweyongera okwebaza abasomesa baffe abalungi abatubereddewo nze nganze ngenda kutwala education njagala okubeera omusomesa. Maza nyo mukama kura Stena Hill School. Stena liyesomele litegera omwanat ku ground level. Ntine wabazade woni wabanga tebasobola kuwelela bulungi. Stena yebe ila woku ulidiza. Stena it is a parent. Stena ndo labandi jisena Stena parent school. Kubanga it is a parent. Abakulide somero lino, ngabakulembedwa mukasa Joanita. Bebazizo bwakabaka olw'obuwagizi bwe bwawadde mu ngeri ey'enjawulo. Nebaza Ssaabawolereza wa Buganda Oweekitiibwa Christopher Bwanika nti ekikwata ku ky'okusoma eyo bajeti gy'asooka okutunulako. N'atuwanirira obulungi bwe tutyo abasomesa abasasula mu budde akoze omulimu gwa ttendo okulaba nga ayimusa ebyenjigiriza. Ku Rain Secondary School e Namuseera, abayizi baabwe nabo bakoze bulungi era abasomesa n'abayizi tubasanze bakyajaguza. Tufunyeewo asinze ng'afunye points 19. Ye nafuna Shakira. N'abalala ne baddirira aba 18 ziwe ziri nnyingi, 17 zi nnyingi. Tuyise ku mutindo gwa arts ne science bonna abaana bayitidde ddala bulungi. Bano bagamba nti wadde omuggalo gwa COVID gwabakosa naye basobodde okukola obulungi wakati mu kusoomoozebwa okw'enjawulo. Abayizi mwenna abazadde banaimwe bali okuwagira Rine Secondary School twebaza Mukama Katonda kubanga yatutuusizza ku bino. Ekituufu twakolere ddala bulungi nnyo nga bulijjo era bwe tusuubira newankubadde nga twafunye 20 naye omwana yasinze yafunye 19. N'abala bangi nyo bafunye 18 era nga kakasaddala nti ne ku mundi guno era twalidde empaka ku bulu buno olwa Hoima Road nga bwe tujje tubasinga era twaddemu ne tubasinga. Ku Mpoma Royal College Mukono nayo abayizi bayise bulungi ebigezo era bwe tutuukiddeyo ng'ebikujjuko byatandise dda. Abakulira essomero lino bagamba nti okuteeka amaanyi mu masomo ga sayansi kye kibayambye okubangula obulungi abayizi. Manya gangenze mchibi Yusuf era nga somera kwende Supra Primary College nakoze senior 6 2022 era nga nafunye 19 points combination nakola PCA era nga bati njagala kukola structure and civil engineering jambo kwa university. Sciences ekyasobesezo zikola obulungi n'okuba nti omwana ono eyasinze kwe kuba nti bakama baffe ba director baffe okulaba nti science laboratory yaffe eri well equipped. Library yaffe ya mulembe yakoze ne ICT computer tuzina mu bungi ate zi network tiziri ku mutimbagano omwana asobola okukola research bulungi era n'afuna ekyo ky'abayaga. Ejjinja mu Busoga nayo abayizi mu masomero ag'enjawulo bakoze bulungi era getuuseeko okuli Holy Cross Lakeview eriri ku musingi gw'ekereziya n'ejjinja Progressive Academy eriri ku musingi gw'obuyisiraamu ge gasinze okukola obulungi. Kubanga kino kyabaddewo ng'ekibala kya hard work. Sima abazadde abasasola okusasola school fees nibakwatirako abaana bano nibayita bulungi. Ekyebibuuzo bifulwime ebya elevo nkanyihaya ng'abaana baife bakoze bulungi ino eno ni performance ekasinze okuba nungi ino. Akulira Holy Cross View Reverend Father Prosper Atukwase n'akulira Jinja Progressive Academy Haji Swaibu Chitezaala bagamba nti wadde abayizi baabwe bayitidde waggula ebigezo bya siniya ey'omukaaga naye balina okusoomoozebwa okw'enjawulo naddala mu masomo ga sayansi kye bagamba nti kivudde ku gavumenti yagaana okusala omuwendo gw'ebikozesebwa mu magezerezo kw'osooka okwongeza abasomesa ba sayansi emisaala ng'ate bakugira okwongeza ebisale. Ekya gavumenti okw'emisaala masomo ga gavumenti naffe bwe tuli private ife abasomesa tujja basasula esinde zetusobola anaasobola okukola naffe akole naffe
atasobore agende anonye wakwarishi wagende kumusasurira miliyoni nya kubanga fenga masomero ga private miliyoni nya tetusobora ateka yunga mbogerere nayo abayizi ku mulundi guno bakoze bulungi bogera agenya nebwe gubadde mabega essomero li hopeful future ss kayunga lyeri sinzo kolo bulungi ebugerere era abayizi n'abasomesa tubasanze bali mukuyisa bivolo ndi musanyufu nnyo ate abaana abasinze nina abaana babiri abakoze points 17 ye namurondo face alina 17 oyo namujja bamunanika nina businje anet webare abadbare alina 17